Omusaayi wano Kutandikide Okugaba Omusaayi betumanyi ne betutamanyi abeetaaga omusaayi guno kyokka naawe enkya omusaayi guno ojja kugwetaaga awo nno mbasaba abavubuka abato mujje tuweeyo omusaayi abantu mwenna abalina obusobozi mujje tuweeyo omusaayi tusobole okutaasa obulamu. Njagala okubajjukiza nti ezimu ku nsonga enkulu ennyo Ssaabasajja Kabaka zaasimbyeko essira lya bulamu. Okuwayo omusaayi tekiwonya mukenenya naye kitaasa obulamu bw'oyo abaagwetaaga nga bamaama baffe nga bagenze okuzaala abantu abagudde ku bubenje. Kyokka ate Kabaka atujjukiza nti nga tutaasa obulamu buli obwetaaga omusaayi naffe abavubuka tuteekwa okwekuuma tukwate bulungi obulamu bwaffe twekuuma obulwadde bwa mukenenya. Neebaza gavumenti y'Emmengo, neebaza Oweekitiibwa Ppookino olw'okuvaayo mu mwanukula omulanga ogw'okuseevinga obulamu bw'abantu. Okugaba omusaayi kikolwa kya kuseevinga bulamu. Okukunga ennyo abo abatannaba kutuukayo bagendeyo kubanga ffe abasoose tumaliriza bongere ku bungi bw'omusaayi. Twagala etterekero ly'omusaayi libeere nga lirina omusaayi ogumala n'okusingawo. Ekitundu eky'emisana kyatambudde bulungi nnyo n'olweggulo tutaataaganyiziddwa ekire ky'enkuba naye era ekyo tekirobedde bantu ba Ssaabasajja Kabaka kujja kugaba musaayi. Kakati olunaku olw'enkya tukutte Masaka City Bannabuddu bagirinamu essuubi nalyo ddene okusobola okukuŋŋaanya omusaayi ogunaabatuusa ku ntikko. Twagala okukubiriza abaami ba Ssaabasajja Kabaka mwenna abali mu bitundu bino okukunga abantu bajje mu bitundu mwe tusaana okukuŋŋaanyizibwa. Olunaku olw'enkya Bishop Tamale Katumba yagenda okuba omugabi omukulu ow'omusaayi. Twagala okubasaba mwenna mujje mumwegatteko Bannabuddu mwenna musobole okuba nga tugoba wamu naye omusaayi.